Drama ina agenda maso. Anti buliwabera amanya agenda maso. Wabera ona amanya agasika okuzza emabega. So, neeza ebyo. Tebindya mu luyayi olutuufu tebindya. Ayagala okubuuza mukube essimu mu America babannyonnyole. At the end of the day, omulimu gwange tuukiriza. Siri malayika binnema n'ebyensobola mbisobolera ddala. Kati awo neesigala kukola rupiya, kunoonya sente zange na z'abaana bange na kwesanyusa. Ebisigadde Mukama yalina mulala. Naye byensobola mbisobolera ddala, byannema. Nze nga nze ndi bika byange wendi, ndi musanyufu. Nze ate nava n'okubeera ku bantu mu ndowooza y'abantu. Kuba ebyaddala mazima nabikoowoko. Sikyayagala. Ebigambo bino bikwatinga nga obirabye ku social media. Naye nga sijja kulimba bihaatinga, naye nga tebihaatinga nti babyogera ki. Bihaatinga nti abantu balemedde mu ndowooza y'obutamanya. Nendabanga nalima nti Uganda bantu twava mu ntege netweyongera kwenu naye nga abantu olaba bakyatuzzayo mu butategeera. Uganda nsi ya kabinyo n'abantu bagizi nnyo naye bamala obudde ku bintu ebitazimba. Oli n'abeerawo neyesiba ku kiri walanga tekiikole n'atondawo ekikye. Ebyo babirabe ne babipimenga n'ebirungi awo olwofuna ekituufu. Naye nga sirina gwe njakkaka kutegeera nga bwe ntegeera buli mwategeere nga bw'ategeera.